Embera wakati wa Shakibu ne Pallaso yeyongedde okutabuka. Bino webijjidde Shakibu yavuddeyo n'ataka audios. Oba Pallaso oba Shakibu waliwo ka video akalinkinze nga Shakibu agezaako okukubira Pallaso amunyula mugamba omu ku basajja bo botambula nabo Benja. Babbye ensawo yange, omwabadde ssente zange, omwabadde amasimu gange n'ebintu byange ebirala eby'omugaso. Bino byagudde mu matu ga Uncle P. Pallaso n'abyegana n'agamba nti ye abaana bangi tamanyi na mwana Kigwa ayogera naye. Shakibu n'akuuma obuntu bulamu era n'asuubiza n'agamba nti agenda ku supermarket we yabadde agezeeko olabika nti afuna access ku footage bw'anaaba nfunye agenda kutegeera yabadde mwana ki. Lwali terunnawanda kuyita kataayi. Shakibu wonjogere atadde akatambi nga bw'oli mu kalaba akatambi akali mu kuyita waako. Yoyo muvubuka nga bw'olabaawo nti Shakibu yadde ali wali ku kawunta alina byagezaako olabika nti ayogerezigana ne cashier wali. Omuvubuka najja n'ayingira supermarket n'ajjawo ensawo yabadde waggulu ku kawunta n'amaana afuluma nayo. Bano bagenze okujjukira okuzuukuka ng'omuvubuka atemye agenze. Omuvubuka ono yennyini Benja ayogerwako wagambibwa nti ate yatambula nnyo ne Uncle P ayinza okuba eyabbye Shakibu. Mwennyini yavuddeyo ku mukutu gwa SB4 Media. Ne bakola story era nga neyeeganya dda n'agamba nti ye n'ebimwogerwako tabimanyi. Wabula olwaleero akatambi kafulumye akakakasa nti omukulu ono Benja yabbye ebintu bya Shakibu. Pallaso bwe byamugwa mu matu yabyegana n'agamba nti ye mu bantu bonna batambula nabo talina muntu gw'amanyi gwe bayita Benja era n'agamba nti wabaayo omuntu yenna yena yakola embeera efaanaganako bwetu nga yayita Benja ku kibinja kye. Anaavaayo n'akivumirira bubinyo n'agaagendako ekisoboka kyonna kyonna amunoonya. Bwato Shakibu yasuubiza okuvaayo n'akatambi ka video era akayulizingiddwa ssaawa zino. Ebyo gy'oli mu kulaba y'embeera. Oyo ali mu kutambula ye muvubuka Shakibu gwayogerako yabbye footage we nga bw'olaba arrays we ziri mu kumusongamu. Akigambibwa nti omu ku bano yaleese obuzibu ne bamaze okutegeera nti baaga ebbiddwa badduse emisindo fuluma wabweru ku shero ku mafuta we babadde ka supermarket kano kabadde ku mafuta. Baafuluma bagenze otuuka wabweru balina omuvubuka gwe basanzeewo akola ne kamiliyoni. Ono omuvubuka yabaguliddeko ne bagamba nti bwe muba mwogera ku muntu waliwo gwendayo omuvubuka amuyita Benja naye terabeera nnyo ku kibinja kya Pallaso. Kino kigenda kukomyawa Pallaso, kigenda kukomyawa entertainment industry. Bawa Shakibu, bawa Zari, Shakibu gwenjogerako awaga nkolokoto agamba ebintu yadde bya bbeeyi, mwabadde mu chains ze, mwabadde mu amasimu ge, mwabadde mu ssente ze n'ebirala ebintu bye by'omuwendo nga ebyagamba nti byabbiddwa. Mumalirivu okulabika nti awondera singa kinaazuuka nti omuvubuka ono Benja kituufu nga surveillance footage weevuddeyo. Singa kinaazuubibwa nti kituufu atambula ne Pallaso kye kigenda okuddiza. Abaffe singa kinaakwekebwa because kati Shakibu ye kyalina mu mutima gwe agamba nti embeera yonna eyatuusewo n'ebintu ebyabuliddwa byabuze lwa muvubuka ono atambula ne Pallaso. Kitegeeza nti kyakyalina mu mutwe kye kye bamutaddemu nti omuvubuka ono alinnyo ku sayidi ya Pallaso. Embeera n'enkolagana wakati w'ababiri bano Shakibu ne Pallaso egenda kukomawa. Omwana akkiriza n'agamba nti oli yabadde mwana yakoze ensobi n'abba anaayagala okuwondera. Abaffe Pallaso amweganira kuba nti yamaze kufuuka mubbi n'alyoka agamba nti tekyetaagisa kulabika nti amwesembereza ki ekigenda okuddirira. Bino byonna tulinze tulabe naye nga bwe twogera kati footage ye okuva ku supermarket ateereddwa akakasa nti Benja yabba ebintu bya Shakibu. So katune tulabe embeera wegenda okuddako poliisi egenda gezaako erabika nti enoonyereza nakyo ekigenda okuddira. Singa kinaazuulibwa nti Pallaso alina access ku muvubuka ono tulinze kulaba kyagenda correspondinga because eggaali ya Pallaso ebiseera ebisinga mirundi mingi tuzze tugiraba ng'ebeerako omuvubuka ono. Ate ng'omuvubuka ono ye mu bigambo byagamba tannabba ku kintu kyonna era sina yeye. Tannamanya nako Shakibu baabaddewa n'enkolagana wakati wa Shakibu naye teriiwo. N'omuvubuka abaffe yabagambye omuvubuka gwe bagamba beera nnyo ku kibinja kya kamiliyoni yababiddeko n'abagamba nti gwalabye afuluma n'ensawo oba gwasuubira okubeera nti ye yabbye ali ku kibinja kya Pallaso. Omuvubuka yabikoze alina kigenderere ayagala kutabulatabula bantu bano kituufu. So byonna bikyali awo biri bibuuzo bingi ebyebuzibwa amatu g'Abannayuganda but as well as ekisinga okubeera ekikulu nti footage afulumye katulinde tulaba ki ekigenda okuvaayo na report kyegenda okulabika nti ekolebwa. President gemanya gange Sport 20 kwe tuli.